okola ky'amaanyi mwenna abeekuumira ku Ugandan Lifestyle. Amaanyi nze Sega Wamu Rashid. Mwebale kulaba kusa n'okugoberera enteekateeka zonna ze tubeera tubateereddeyo. Nate era lunaku lwa mukaaga tutuuse ne programu yaffe Byansi Reloaded. Ne ku lunaku olwokusatu tuba tukuteerayo Byansi gye byaggwera. N'omanya nti ensonga zino eno twazikwata tutya okutuuka ozifundikira. Ku mulundi guno eno tugenda kuba nga twongereza ku show yaffe. Twakola show eya Mwami Yosefu. Mutabani we Kanaakulya n'omuwala Brenda. Mujijukira muzeeyi mwe yali azze okujjanjabibwa ewaka naye ate n'afunamu engeri endala eri muka mutabani we. Ekintu ekitali kirungi. Nonno kansooke mbajjukizeemukko ebyaliwo mwenna abataaliwo musobole okubanga mukashinga app naffe abagenda okulaba bino ebipya. Bwatyo muzeeyi Yosefu mwattu we yali akwasaganya ensonga nga ensonyi yazinaaba na buli kimu kwegamba n'akinaaba. Naye ku mulundi guno eno nafuna essimu okuva omukyala Kisaakye n'angamba mutuufu nakulabako era ensonga zonna zonna naziraba ne nzitegeera naye nandiyagadde ojje onnyambe era ku musajja y'omwonyo kubanga ekyamazima nze namukoowa era mu bufumbo ndiwo lwa butaagaane nti siina gye ndaga. Ne mmugamba kale tekirina buzibu tugenda kubanga tusisinkana newankubadde nalwawoko naye era namaliza ne ntuukayo ne tubanga tusisinkana
nitusobola okubanga tukwasaganya ensonga zonna nga bw'ogenda okubanga oziraba. Naye nga sinagenda maaso kansooke ntwala omukisa ntumire mwenna mwenna abali eyo gye musinziira kasita obanga okwata datawo, okwata kompyuta, laptop, ekintu kyonna kyonna ky'okozesa okulaba n'oteekako Ugandan Lifestyle okola ky'amaanyi. Essaala gye nnyinza okusabira nti ofune balak mu buli kimu ky'okola ne by'ogoba. Era mwenna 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 mbatumira abanjagala n'abatanjagala, mmanyi nti mujja tuuka ekiseera munjagale kuba obulamu ebutambula, tosobola kukola bintu kusanyusa bonna. Mwebale okugumiikiriza, kimanyi kati mugera tandika okwekyanga. Kati ate oyogera nnyo. No, kansooke ntumire baneeno. Olishaba Doreen, Teddy Namakula, Sarah Uganda, Queen Farida, Wamungu Lilian, Shanzi Testimony, obona ali munsi ki, Mr. Anta, the Anta Lover, uyu musajja. Nwabeerawo n'omulala ono, yani amanyikiddwa nga Teddy Namakula, Ndiboogeza Nanziri, Bena MM. Nwabeerawo n'omulala, yani Deborah Naka, Anita Nakintu, Rita Nansamba, Last Boni oba wa Mistani, Carlo Wasemba, Sophie Nakaye, kosa ne Ndiboogeza Nanziri Nakumaze, nengatako waneenu omulamanyikiddwa nga Sarah Muhammad oba Muhammad, ne nsembyayo ndowooza Sheira Powers. Mwebale kulaba kosa n'okugoberera. Katusooke tuwulirize emboozi ya maama waffe ono ky'atugamba ku mwami we Joseph ne byamuyisizzaamu. Kyala kisaakya. I'm sorry. I'm going to go to the house. Baka kulondia Yosefu tojimanyi. Kale, yalina kuku bakazi. Yalina abakazi. Kati, abakazi abunze nasanga baanyo langa bagenda. Nye mpuli la sitoleze, yalina abakazi kubahari nga wabidi. Bakazi ne bagenda kati nzengwe najja. Nye mula wa mbukulu kwenye ngamba haa. Ntause nyo mkoye. Okutawu kubote gezaji. Okutawu kubote gezaji. Kale mfumbidwa nnyo mu maria genjawulo ate nga nkyali mwana muto. Kati nenda banga wadono mzee wali ofumbirwa bavubuka obeera bakadde era mbadde nfumbirwa bavubuka nga bwofunamu ekyama naye kati nenjagala nkyuseeko nendabayo mzee ono nengamba wadde nina 3 mwezi gwe wamulaba eyakulaba mzee ye yandaba. Munana. Mwena yuko bana?
Na bana tubalina. Bana mbeka. Bana bali basatu. Mumusajja omu. Okay. Kati embeera ze yakakufuna zali zitya? Embeera ze. Kale yali mulungi ng'alina embeera ennungi. Era twagalana omukwano tugulina bulungi nnyo. Kati nga nze ne bali nti bali aba be yalina tebinkwatako. Bo wabamusanga nabo? Aha, nasanga bagenze. Nze ne nnyingirawo. Ng'omukyala. Ng'omukyala. Obeere n'omusajjawo. Ye. Yakugambako nti alina abaana abalala. Yangambako nti alina abaana. Era si n'ojja. N'ojja ng'okimanyi nti alina abaana. Kati nitubeerawo kwe gamba ndaba omukwano gwe tubadde naye tegukyaliwo naye ate nga akyawaalirira abakazi abalala mwenzi akola buli kaze kabi buli kazambi yenna ng'oyina okimanyi nti omusajja oyo alina abakazi bangi nafumbirwa nkimanyi naye nga mmanyi kati akuze kugamba wasanga ekisibo kye kyaggwawo kati kati yadda mbuto okulunda gw'omu kati kubafuuka endeeze onyinza okyogera azzeemu okulunda kooza si kyagoba naye era nze byanzibiwalira nenzibiwalibwa nenzibiwalibwa okakana neŋŋamba kamuviire omusajja ono ŋŋende ewaffe nate ogambye wali ozaddeyo abaana omuntu azadde anoba nasalawo ne ŋŋenda abaana bange ne ŋŋenda nabo era abaana ne mbaweereza ewa jjajja ewa maama wange jjajja waabwe jjajja waabwe nze ne nsalawo mpaale njiye ebyokkola ngopaala bupaazi wano bumwali mubeera wano mupangisa wano tetupangisa omuwa temupangisa kati nsonga ki nnyaawe okunobya naawe okyalimu ebbuba oba obujja tebyebeereka okusinziira ku mbeera gy'aba akuyisaamu bw'agenda eyo mu bakazi bwe bwadda n'akuba bwadda n'asamba bw'oba oganye omuggulira muggulira naye ava eyo oluusi omugamba kakantu kati ninnyo olw'ensonyi oba obusungu ne bulinnya n'asamba kati nga nzisobola kumira migere nensalawo ntambule ŋŋende twale abaana bange ne mbatwale wa jjajjaabwe nze ne ŋŋenda nsobole okubakolerera kati bwe nvaawo nentambula ne ŋŋenda newayita teyakubanja abaana be nti komyawo abaana komyawo abaana abaana teyabanyiigako teyeewubanga eyo ewammwe ng'ayagala okomewo teyeewuuba ye omusajja oyo omuzeeyi Yozefu kye mumanyiiko bw'oba onoba takugaana ate ne bw'oba okomawo weekomyawo akuleka ye takunona bw'onoba takugaana bw'okomawo takola otalo nagamba ddayo gy'ova takisobola takikola ate ye takunona era weekomyawo wekka omusajja naba kati n'embeera eyo n'embeera eyo nenda okulira muzeeyi Yozefu ng'alwadde baawo lwaki omuyita muzeeyi Yozefu si baawo mwami wange naye nsobola omuyita muzeeyi Yozefu kubanga yali akuze nga tukulaakulanye naye ekyo mmanyi kati awo oba omuyizaayo erinnya bebi switi hani daalingi mukwano era gwero lyolabawo nandibadde nga muyita nga tukyali luli nga tukyali n'omukwano wabimuyitako naye kati nkugambye nti nanobayo era ebimubaako mpuliza biki biwulize kati nsisobola muyita bebi kati wanoba nagamba ogenda bw'oliagala olikomawo kati n'embeera eyo n'embeera eyo ngenda okuwulira nga alwadde kati mu kulwala mutabani we kanaakulya najja n'amutwala ewuwe mutabani we kanaakulya n'amutwala ewuwe mu kibuga amujjanjabe wawulira nti alwadde tewasattira n'oyagala okomaomaoma otata w'abaana bato bamulwadde omujjanja nze mutegeerera nina okumutegeerera nindaba ekikyamu ekikyamuobwoba gwe wamutegeera lwaki ekyo tumukisolovinaye gwe ono amaze kukola ki kuvaawo kitegeeza oyina mpala nnaku muwala
atebi byakola kututu bitisidugambye byakola tobina ko bakakafu kubanga kuleka waneno nagera nakola byakola gotobera yo ukakasotya ntino mbutufu nzenze zirifu ya mkuru nyo liolaba ndiye dukada muzi awadugala byakola ki nchimani naibu wa mtu wako mamunyo waleo mwide huku masimu nga kukuta amunaki amasimu chanje njubuzi mbabube msako bichi busira msimu uru wabamukubira weno kula magasimu chogamba yu mwame tarizo ni inga na amanyati mtufo mcharo na laika ya tani kandoku nye na kulachi kwachi laba iye nga tachiraba baba uunza baba uunza batia abakazi aluza babererao katulochi tambuli ya mutabani huu na atelela anti bye njagalo kukola ko na yengu unakoze echi lwachi amara kuvaawo tuza mutabani huu ne muwalao buli omu oyogere wagamenti muwala gwe lekera okunza mutabani wange naye mutabani wange tugende bakujjanja be awo mutabani yesalira wanga tekira kantu megwe gendo obikokikoleko saa chikola na ye kale natuke ekiseera nga njagala okujja naye nga nange mpuli anjagala malomo lumyamu kati mutabani we we yamunonera mbu alumwa alumwa bonabye tino wogenda ogenda takuina kubuzi bodda gwamanyi kati oyo alumwa munaye nali manyi kayinza okujja ngeri gye nasubira nti kati musajja mukulu akuzi naye na genda obuli zanti ate mutabani wekana akulya mututi period abalina naye akapo manye bila abana suri dos sitaiza obulungi ataka ti wajjoti okutuuka wano mutabanuwa abwala jaba zeja bakado manye nawe wano waluma batya toyina mchara awaya bachara mchara mpali na to muntu kozala nyo kutana mchara boto basa kujanja oye batambula muko Tako wabimanyo usi. Manya wa sichara wana okunga no muwasa. Naba anga atakuwe ya gali. Kwa hivyo kubacha chitekeza wa inaba anji. Wa inaba chara wa mbani. Ifa wana kukukukua inaba mifu. Hei no muwe usi ya wakazi wenda kuzi. Uba no mkazi wa mzaya no mkazi wa mwangu. Nuba ntio ina. Tuweza chika. Chiko chaza. Kwa hali wa mzaya wa mbe basi ya na. Uba kuchi. Kati kwa ina wakazi ba meka? Wakazi. Abom makao. Ya abom makao. Ina wakazi ba tano. Ina wali batono. Ulize bidai mtala uliwi ya ina wakazi kumi ya kutano. Ina wakazi taka angapu. Kazi ya kwa chukumi ya riachweza. Kati wa ina wakazi ba tano? Bali wa wira mnyumba imu. Hatiba ndiba tewa. Arumu kaza abeli mtano ganti ya bongo. Pule nako zimbago inati ya inaba kazi. Mbimu mkazi na nyumba ya. Uruwa bana bawa batia. Mkazi abata sura mnyumba ya mkazi woko. Mbade mato ya mara chisana. Agile chisana agenda yu na yu na alaba yu. Kumana ugala makagi. Hali. Katikuwa ina ala kazi. Mbimu msajia. He. Hanti katia mtu biya. Muna aliri wa naliri. Kati nyumba ile yali yinkanite mu mwabera na bana abachara abata. Yi Uganda bora denawe. Ile ko ibwozi ba nyumba ingatu kwachi. Ngi kumana. Kati yali etya yali ufambe nene ze mwaba. Ngi bime. Eza magombolozi abizedda. Kati atola choga mu mwaberanga na babi dinabali. Abasajja ne basosola. Baba mu obafina. Abasajja bonna balinga chechimu. Kati fetu sigale mbu kubo katu leme fuka ambasajja. Nenda. Kati aha, o chitege ranti ya alwadde. Chitege ranti ya alwadde. So kambera ye yon siri ikirida. Nendo kuli ya mtabani wekana kuli ya mtute.
mchibuga amujanjabe ngabere yo mchibuga ngamujanjaba ngamujanjaba kati mukumujanjaba ngendo okulya nti ate yayagadde mukamwana we abananga kabina kange figa yange ne muzeyi ngajagala ko kopi tata mvira mvira wakawa mvira mvawa mvira tata mvira kada wane dokumirudi emeka wakamwe mirundi eta akende muzeyi na wani yakubiye wana mwana wajja bwati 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 eh hata akubiye ugwe kino chokola mbutufute chikubya chineno kiwa bineno byali mukwato mukazi mufumbiro kugandi fana chikubya bitwale ku DNA yuko ala msayi banga chuwe muzeyi katika akata njakalo mbulide omuchala bomujja okuva mu kiyungu ne mugenda mu kisenge omugera mu kisenge otandi kombo omujja mu ensekere gande fieze wanane mujja mu ensekere isiti onje kurikayo onje onje midwa ni mtoke bila nyozinu ma sorry hii na yomba nyi iye Mukaka sahani. Sicho chirunji. Sikuwa na mwanji. Suma yu utewera munda vilu wama. Na yu manji. Nakazuku uka angi. Wakamara yu. Wakakasa. Mufani. Nina wihani onchusa nye nsi ngwe nima. Sorry. Chusa mpola mpola ya. Mpola. Botu. Anu ya gara kea. Ugauli za gakutukako. Ugauli ya gantukako. Ndiyo nambi manyi. Gena mazo. Nenga mba yi. Chijia chijia. Msajio mkulu wakala mkamwana we. Chintu nechimpa waza matu. Nene unya nyo. Hela ngedo kuli ya ntumutabani wa mugobi. Chitufu ya mugoba. Ngu ya mugoba. Na akoma we uwe mumaka. Giga na maka. Katisoko lindeko. Nzewe nari ne mwami Yosefu. Kuwe nsongeyo nze ya jirimu. Mami Yosefu wabaya ukanane mtabani webubinyo. Kuwe nsongalea mwono le damaka. Ya ino mchara mwita Brenda. Anini tata na mkulaji? Na mkulaji. Katichita geza uweyadu keli. Ya tukila wa nino waka. Weba mkubeli. Naduka na tukila wa ni wakawe. Na hako mao. Okay. Kati wako mao, nangene mbele yu ningana ye. Kangene, mzile mfumbo. Mumutima guru maa. Kangene, kanzile yu mfumbo wange. Mfumbe, binombiveko kangene ndabidilo msajja wange. Wencho neko mao, nenzijo kula bidilo msajja wange. Netubelao. Mumula bidida? Era wenajja. Tainache yangacho vadayo, wakakolachi. Ono yo msajja wange ye wobera anti ogenze genda bibyo bwobo komawo yingira takunyega teyetaga kumanya era bwenajja nga nyingira ngambira ono omusajja wange n'omusajja wange naye ne waleeta omuwala muwalawe si muwalawe nno naye mwana wa mukazi we mujjana nnyina muno makamuli mwabakazi babiri Omukazi oyo azaala omwana yanoba. Yagenda. Nenga yakusookawo. Yansookawo. Okay. N'anoba n'agenda. N'alekawo omwana oyo. Naye omwana afuukidde olukokobe. Omwana yani. Yifazira. Fazira. Oba yifazira kaka wakakako. Yifazira. Mbadde manyi aba kuyita maama ate akufuukira tekizi. Omwana oyo aba alina kumpita maama. Naye yansobera. Alina empisa gyampisaamu, empisa mbi, zenna nkoze mpedde olwa mwana oyo. Wano yayogera nze sikyogera. Kwa waliko omunene okusinga kaawo. Nze nali munene. Okakasa? Iye. Naye wenna nga ndi munene bulungi. Naye omwana mazeeko emirembe. Sikyalina kye njogera. Wano yayogera.
Nani? Fazira wa miaka ngimeka. Fazira aine miaka 2 mwebi. 22. Mhm. Tayafumbi wangako. Yafumbi wako obufumbo ne bumulema na akomawo wani. Obatu ya zara yo. Ensonga zonna ndowooza muzirabye. Tugenda kubanga tukwatagana mu kitundu ekyokubiri. Sawa zino zenyini zenyini. Just katumulemuko ndowooza tukomewo. Naye nga ku 0 7 9 8 5 2. Gowe na nkuba kyeyo nga wandyetaaze okujja ku kisaawe Entebbe okutuusiza ddala yonna gy'onaaboolaga. Itakuwa enamba tujja banga tukutambuza bulungi nnyo. Eyo offer, ekigambo offer ndoza mama mukitegeera. Yateereddwawo aba Ugandan Lifestyle oba Lifestyle Media. Kale katukwatagana mu kitundu ekyokubiri.